Mwasuze mutya abalunchi abampuliriza mwe balikwe kumira ku PROJOURN Media TV gwe atanda bakulabika nti subscribing akankusaboge ne maso chikole mbwangu nnyo tusobola kulabika nti natera tukogera maulire cafe amaulire cafe entertainment sakona nga sports gasange ku PROJOURNmedia.com wali amaulire amalunchi amanyuvo ennyogo tusanyi kulabika nti ongena maso osubenya kutengeza enjo nakunwaliru nti nkubuza ko je bali kujo tusake ngalo gwe ye 10 Dubai kata Saudi Arabia Omane bare yona jusenzi lukula vikanti na tero gena maso no kutuuliriza no kujie kumirako webali nyo webali nendana webali kula vikanti na tera oina umutima ogwa omulunji webali nyo njaga kutegeza nti na tera nziramu ni kugama nti webali nyo omuaka ngatide na tero kula vikanti na tera tugukuwa oluku mmutwe omukulu amanyiki nduwa ngachagulanyi senta mu Robert obamuite Bobi waini yagenze maso na yozayoza Fred kajubirumbu ya namugama munange kulika yoyo na jioba te namutegeza nti munange oyina kulabika nti natera olimu gumu ngogumira ebizibu ebijja mu maaso toyina kulabika nti natera ogwa mu mangu esubi bwato namutegeza namugamba nti guma kubanga fena fena kye tulimu banange tukitegera tena we kyolimu tukitegera bulungi na yate nkusaba ni wangu bado badoyita mu kusomozebwa mu bisibu ebingi obuwonvu n'obukogenda maso osobola kulabika nti natera okuma kubanga fena tulimu struggle yemo bwato namutegeza nga bali bonna namugamba nti munange nkubulire tugenda kuberanga na tere kintu kino tukikwasaganya bulungi tekugenda kulabika nti na tera tugwamu esubi bwato namutegeza namugamba nti tugenda kulabika nti na tera tukwataganira wamu Fred toyina kulabika nti na tera ogwamu esubi nga bali bonna nga bayina nga bawayawaya muko namutegeza nti njagala okutegeza muganda wange sigenda kulabika nti na tera kine kintu malaga kitabu etyo ngenda kulabika nti natera nyimirira ng'omusajja ow'amaanyi atera omuwanguzi bwatyo natera Bobi Wayne yagenze maso nakulisayo Fred Kajubirumbu ye yona yona gy'abadde ono gw'omanyi mwena mwena gw'emanyi bulungi nga online general agenda maso n'okulabika nti natera atubulira ebyo ebigenda okulabika nti natera bituuka ku bantu n'obuzibu obw'enjawulo bungi nnyonyo bagenda maso n'abalabula waneeno n'olw'ensonga eyo ye Bobi Wayne yagenze maso bambi namusisinkana nabako engeri gyayogereko naye namugamba munange tofaayo guma masajja fena tuli mu struggle ye munore songe nja kutegeza nawe yona Juli si Fred Lumbuye yekagwe tugumya nawe Juli yona ina jusinzira munange guma fena fena tuita mu kintu kye kimu naye tuina kulabika nti natera tuguma tufukamire tusabe n'omutonzi asobola kulabika nti natera atuyamba tusobola kuvunuka embeera embi yona yona enzo kubanga nti natera ejja maso gafe asobola okulabika nti natera osaba saba asobola okulabika nti natera osala genda maso osale naye nja kuba nkwongera mauli gafe amalala mangi nyo genda wewungulemu ogendeko ku projournmedia.com wali amaulire amalungi ag entertainment sakona nga gasports gotasanye kulabika nti natera ogenda maso osuwe kamaloso kokwewungulamu katono nyo kanzi jetovawo.